ng'ebyemizannyo okwetooloola ensi yonna bikoseddwa nnyo olw'ekirwadde kya COVID-19. Bajeti y'ebyemizannyo ey'omwaka 2020-2021 yasaliddwako obuwumbi 8 era omwogezi w'akakiiko akafuga ebibiina by'emizannyo mu ggwanga aka National Council of Sports Ismail Dakaba Kigongo agamba nti kisinze okuva ku COVID-19. Tewali kitongole kya gavumenti saawe ne kisobola kubanga kyafunye ssente gye zeetaaga. Mu kaseera kano gavumenti ojja kwesanga ne mbibiina ebimu yaggyewo ne ssente za road maintenance. Ebitongole byonna n'ebya gavumenti bw'obigatta bingi ku byo byaggiddwako obuwumbi obuwera ddala 4. Kati bw'osanga nga kansu yafiiriddwako obuwumbi 8, kansu ezo gamba nti yafiiriddwa ate nnyingi nnyo. Ku bibiina by'emizannyo 5-1 ebiri wansi w'akakiiko ka NCS ky'ekibiina ky'omupiira ekya FUFA kibadde kifuna obuwumbi 10 ku buwumbi 26 NCS zebadde efuna okuva mu gavumenti. Kati oluvannyuma lwa ssente okusalibwako obuwumbi 8, NCS yakufuna obuwumbi 17.5, ekitegeeza nti FUFA bw'esigala ng'efuna obuwumbi 10, NCS n'ebibiina ebirala 50 bibeera bisigaza obuwumbi 17.5 bwokka. Nga kati amaaso gaakubeera ku NCS engeri gy'egenda okuzigabanyaamu. Kansi ejja kutuula eddemu etemeeteme egambe nti kati bw'oba ng'obadde wa athletics oba wa netball kukugeza bade bafuna akawumbi kamu okusinzira kusendeze zetujiddwa ko bombi omunana tugamet kati ogenda funa emilioni 5. Ekijja kosa federation zo nazo na nefanga mwili kubanga tewali kitongole kya government saawe ne kisobola kubanga kyafunye sente gizeetaaga. Dakaba awadde ebibiina by'emizannyo byonna 51 ebiri wansi wa FUFA okulonda mu empaka ez'enkizo kisobozesa okumalako n'ensimbi entono ze bagenda okufuna ku mulundi guno. Kati mweyo embeera buli omu agenda kubanga akendeeza ku bajeti ye era buli federation fenga council tubawa amagezi nti basigazeeko ebyo kyoyinza okuyita skeleton competitions oyo bye basobola okukola mu kasente akatono kubako akasente kagenda kuba katono. Nga COVID-19 yaweddewo, NCS erina okusoomooza okw'amaanyi okuteekateeka abazannyi b'emizannyo egy'enjawulo abagenda okwetaba emizannyo gya Olympics egy'okusunsulamu wamu ne ttiimu y'abazannyi abanaakiikirira Uganda mu mizannyo gya Olympics mu July w'omwaka ogujja mu kibuga Tokyo ekya Japan.